Jeno ensonga ya Sipapa oyinza kugyogerako ki? Ensonga ya Sipapa njagala kubiriza abantu bonna naddala ba pate y'NRM nti balekeraawo okukkiriza abantu ababeerimbikamu ne batandika okukola ebikolobero ne bafuula bba amadaala ne batandika okukola ebikolobero ne batandika okubba abantu nga bakozesa pate y'NRM kubanga ne Sipapa kye yakola. Nze maze ebbanga ddene nnyo nga nnwanyisa Sipapa era nze omu ku abo yalagira bamugyeko abasirikale kubanga Sipapa eky'obubbi nze sirowooza nti bamuwaayiriza amaze ebbanga era Sipapa yemu ku bantu nze badde mulondoola nnyo era n'abapoliisi bakimanyi badde mulondoola nnyo ne mu UPDF bakimanyi be bamu ku bantu abalina ebibinja ebiyingira mu apartments ne bayingira abantu nga 30 ne banyaga laptop ne banyaga amasimu ne banyaga ebintu bingi ne ssente oluusi n'amamotoka. Naye mbadde nwanagana nnyo ne poliisi naye waliwo ekintu ekiyingirawo abantu bano nga Kisubi kati wenkukyaziza ne weekubya nange ekifaananyi omuntu n'akozesa ekyo kati poliisi n'etandika okutya omuntu ono muntu wa mukulu ono omuntu wa SFC simanyi bitya. Nsaba abantu bonna bekikwatako bajje abantu bano tutandika okubalondoola ne poliisi etuyambe era ngenda kubeera wamu ne poliisi. Waliwo n'emmotoka gye ndaba gye bavuga obubi ennyo erina kala oba yame green Land Cruiser V8 etali zino new model naye V8 enkadde edda ku new model yateekako waya mu maaso wano empanvu ng'eya sigino yateekako ekifaananyi emabega kuliko ekifaananyi kya pulezidenti kyekikola nga number plate avuga bubi nnyo era njagala mulabula kati nze bintu byengenda okuyingiramu kati tubeegayiridde bannayuganda bantu mulekeraawo okukozesa effujjo. Sipapa amaze ebbanga ddene nnyo ng'akola ebintu era kati abantu bonna bakola ebintu ng'ebikwataganako ng'ebya Sipapa naye nga bakozesa pate y'NRM nga gye beerimbiseemu tugenda bonna kubanoonya okulaba nti tubamalawo. Bakozesa pate ne President Museveni. Bakozesa pate ne President Museveni ebintu bya kubanga abantu bonna bakitegeere nti President Museveni alina abaana be naye omuntu ambuulire nti yabalabyeko nga bayita wano nga bakola effujjo kabeere Jeno muwoozi kalina olugamba bambuulire nti bamulabyeko ng'ayita wano ng'akola effujjo ayina abaana naye abantu babehavinga bubi nga bakozesa ekibiina ne baddira number plate ne bateekako olaba ne mu ntobazi olina azimbayo akayumba n'ateekako ebifaananyi bya pulezidenti. Poliisi muveeyo ku bantu bano mubakwate tewaliwo agenda kubavunaana. Omuntu wa pate eri mu buyinza bw'akola ekikolobero akwatibwe. Sirowooza nti pate ejja kuvaayo mu defending. Yes, baleme kukozesa t-shirt za yero simanyi biki ali mu ntobazi atimbye ebifaananyi akola effujjo ataddeko ebifaananyi bya pulezidenti ku number plate azikwese babakwate emmotoka baziteeke ku poliisi zibeeraawo banoonye bekikwatako. Njagala okukubiriza abantu bonna ababehavinga nga Sipapa nze ndowooza poliisi era ngenda kwogera ne bekikwatako mu poliisi abantu bano bonna batandika obbakwata tulabe President Museveni bw'anaavaayo gamba nti oyo tebamukwata kubanga ekyo si kituufu. Bagenda balimba abantu era nsaba abantu abaleeta abantu bano ewa pulezidenti tebaddamu kumuleetera abantu bayaaye nga ba Sipapa kubanga bw'obanga ddala oyagala President Museveni tosobola kubehavinga kubanga President Museveni si bwabehavinga n'abaana be tebabehavinga bwe batyo. Nze sinawulyako wonna bagamba nti waliwo omuntu wano ali mu bbalaako abantu nti muzzukulu wa President Museveni ne gye bali tetumanyiiyo. N'olwekyo tusaba abantu tebaddamu kuleeta abantu abafaanagana bwe batyo. Sipapa yatambula n'agenda n'akuba essasi ikamuwekya ebyo byonna bitwonoona. Office za Nuupu yali akimayo ki? Kale afande ensonga gye mbadde ngenzeeko y'ensonga y'Abannayuganda abali emitala w'amayanja naddala abali mu Buwarabu. Tuwulira ennaku zino waliwo abali stranded bali Dubai nti bawerera ddala bangi then n'abaana be tulabye era mu nsi za Buwarabu nga babakomyawo wano naye nga abamu bakomyawo mirambo
nti eri akatale k'okwagala organize ez'omunda nako kaasukka abaagala kidneys, abaagala ebibumba, mitima, ebintu ebifaanana bwe bityo. Simanyi nga gavumenti kyekola naddala okutaasa ku mbeera mu nsi za Buwarabu. Kisubi nakabeera ntuula mu cabinet naye bakoogera ku kintu kino okumalira ddala emirundi 3 oba bakakizaayo emirundi 3 nga bagamba minisita wa genda akitereeze, kubanga lwe twasembayo ng'ebibiina ebitwala abantu nga biringa mu 200 ne bagamba byonna byonna babirisitinge babireete nti kubanga kati ekyo wekuvudde ebizibu, kubanga ebibiina olw'okubanga mulimu bino ebyo oba ababiri mu kuregistaringa mulimu sente ezifunibwa, kati ndoza tebafaayo nga baregistaringa ebibiina bino. Abantu bali serious nnyo mu kabineti ne bagamba badde bagala lisiti y'ebyo ebibiina byonna ebibiina byetaaga kusalwa bifuke ebibiina bitono nnyo binaasobola okukola okulondoolwa. Kibi nnyo naye nga nze kyenkubiriza abaana bonna bagende bweru kubanga tetujja kukijjawo. Bagamba wano emirimu tegiriwo wano, kimanyiddwa emirimu mitono, naye bateekwa okuyita mu bibiina ebituufu. Ne minisitule ya genda erina okuvaayo okuyamba abaana bano, naye kyensinze okulaba abaana basinze okufuna obuzibu be bayita mu nkukutu, abatagendera mu bibiina oba n'abo be babba obubbi nga bayise mu bibiina ebitaliiyo. Kale tukitegedde emirimu tegiriwo wano era oyagala ogenda okukola olw'okusinziira abantu advertisement ze bakola, naye sooka onoonye ekibiina ekituufu ate teweetwala wekka nti nfunye Kisubi agambye yasobola okuntwala, gwe n'omuwa sente n'okwata sente zo n'omuwa ne bakutwala mu ebyo ebiyumba. Bwe buzibu bwensingidde ddala okulaba. Ate obuzibu bwensinze okulaba buli mu baana abawala, kubanga abalenzi mbadde bo sinabalaba nnyo, naye abawala kubanga tuwaliwo n'omuwala gwe nalaba ku Bukedde yali gwe baalaga nga azimbye olubuto. Kati nze kyennyinza okusaba, njagala mulabeko, njagala ndabeko muntu eyanviirayo, omuntu eyanteekamu ezo ssente ne ssente. Nzaani oba okiraba, nzaani nganze kale bwe neemanyi nzaani, naye omuntu waaviirayo n'akuteekamu emitwalo 10 miliyoni n'alinnya nga bwe neemanyi n'ewaffe nzaani. Kale Katonda akola ebinene n'akusisinkanya abalangira oba abambejja oba abakungwe, nange mpulira njagala mulabeko. MUBBI-Gen.Nalweyiso yenze muwala omunaye gwe wajjanjaba olubuto luto tekuli yadde luno nga lulinga baluuni nga bamukomyawo wano eri nga bagamba we yali akolera nti kirabika ali lubuto ne mujjanjaba, naye kakati ekyo obulungi nti kati yatereera namulaba nange ku TV ng'ali mu maka gajja n'entandika omujjanjaba, kati yawona era yagambye nti ye yali yeekyawa nga manyi agenda kufa. Naye kino ekyo organize kirabika kituufu kubanga waliwo ebituufu ebirabiddwako, naye gavumenti ya wano ebadde yagala okukolagana ne Saudi Arabia okulaba embassy engeri gye zikwatagana n'abantu. Kwegamba abantu bano senga bayita ne bagenda embassy n'etegeera nti tulina abantu 1,000 naye bali mu maka gano na gano, kati cabinet kyegezaako okukola, naye ng'abaana balekerawo kuyita mu bantu, bayite mu bibiina ebyo ebituufu. Era twagala minisitule ya genda etimbe ebibiina bino mu kumagombolola ebituufu. Abaana bano bagamba nti obuzibu obuliwo kwe kuba nti eno kampani zawandiisibwa zaakakasibwa nti naye bwe batuuka e Buwarabu nti abakolayo si bansi za wano era ne kampani zino ezeeno eri teziriiyo, so bwe batuuka eri babanga be batunze nti babeera ku lwabwe. Ekyo kyensaba minisitule ya genda bibenga ebibiina companies eziri wano zikolagana butereevu ne embassy ne companies eri, so si bano kufuuka ba bloka
omanyi mu Uganda nakugamba buli kintu kiri amatoffaali galiko bulooka buli kintu kyonna n'omuddo tosobola kufuna muddo gwante nga tolina bulooka gw'oyiseemu mu Uganda naye abantu balekeraawo okuddira abantu bannaabwe okubakolamu obwa bulooka kati kampani za wano era kabineti byebintu ebimu byekola ekibeere nga kampani ya wano ekolagana butereevu ne kampani yeeri ne embase yaffe kyekijja okutereeza ebintu naye si Saudi Arabia wokka waliwo kata waliwo simanyi take wangi simanyi oba obadde ogobera bana bali stranded abali eyo batugamba nti kumpi bali mu 1,000 bali mu kiyumba bali eyo mbadde mbigoberera era minisitule ya Genda egezaako okulaba nti ekolagana ne bekikwatako okulaba nti abantu abo bakomawo wano kale tweyanziza gw'omu ku abo betuludde nabo ng'olwanyisa ensonga y'ebiragalalagala nga toyagalira ddala bantu bano banywanjaga bankola ki kubanga oluusi ebivaamu tebibeera bulungi bibeera kumenya mateeka naye mu palamenti awo olunaku olwajjo wabaddewo ekyagenze mu maaso waliwo ekivulu kibeerawo buli mwaka bakiyita nyegenyege tekibeera ku palamenti kibeera jjinja eyo okutwaliza kitera kubeera jjinja naye palamenti ye yatudde jjo n'egamba nti tekijja kgenda mu maaso lwaki nti kyolesa obuseegu bungi ng'ovudde ku buseegu nti kirimu okupromotinga bino ebya Sodoma ne Gomora eby'ebisiyaga era sipiika n'avaayo n'agamba nti tekijja genda mu maaso naye minisitule eya Genda yeegamba nti kino ekivulu kitumbula abalambuzi kitumbula ebyobulambuzi mu ggwanga nti era kumpi abaguze tiketi bali mu 8 abamala dda oggula abagenda okuba nga bajja wano okwatendinga ku kivulu ekyo nti so kijja kuba kikosa nnyo ensonga y'obulambuzi so kati tulaba ensonga y'ennono zaffe cultures zaffe n'obwonoonefu n'ensonga y'obulambuzi so simanyi kwe kyoyinza kwogera ku nsonga ng'eno ku kivulu nga kino kibeera ebiseera ebisinga kitera kubeera kya nnaku 3 naye batugamba nti bazinire amazina ge baagala kweyambula kukola ki byonna bibeereyo okutwaliza wamu so simanyi gwe kyoyinza kwogera ku nsonga eyo ekivulu kino nakiwulirako ekyonyegeje kibeera mu Uganda mukoba ne mu nsi endala kirabika kyetooloola kirabika kibeerako ne mu nsi endala siroza nti kyetooloola kubanga nakiwulira mwaka ki ayagala guba mwaka nti kati mwaka gwa nyegenyege nedda buli mwaka bakitegeka buli mwaka kibeerawo tekyetooloola naye ensi zikitegeka omanyi simanyi kubanga bagamba nti eddembe ly'obuntu oba ekyo nakyo kiri mu ddembe ly'abuntu naye nze ekyendowooza nti palamenti ya Uganda eyinza okuba nga ntuufu ate n'egenda nga ntuufu naye kyensandyagadde egenda kukitwala mu byobulambuzi kubanga nze abantu bwe baba nga balinnya ennyonyi nga bajja kulaba obuwemu oba ebintu ebisa ebwe bityo lwaki tebabikolera ewaabwe nze ndowooza tebandikirese mu bulambuzi tulina ebyokulambula bingi nnyo Uganda byeyina okutunda genda kyebeekola ekozese ebyobulambuzi byetulina byebeekozesa ereme ku kino ekivulu ekyanyegenyege ekibeerayo mu mwaka omulundi gumu nga Genda naye saagala nnyo okulumiriza Genda kubanga simanyi kyeyayogedde ku nyegenyege naye nze ndowoozaamu nti palamenti ntuufu Genda ntuufu naye ereme kukozesa kigambo ky'obulambuzi kubanga bano abantu abagenda eno abalina abaana baabwe tebabakkiriza kugendayo abakulu abaagala okugenda omwami n'omukyala ng'omwami akkiriza mukyala we okugenda amukkirize n'omukyala wabakkiriza omwami okugenda agende naye abaana abazadde tebakkiriza baana baabwe kugenda mu nyegenyege naye eddembe engeri gye lyajja simanyi oba osinziridde kuki okukiyimiriza nze ndowooza abazadde bandikubiriziddwa ne poliisi nebanga eri esarawundinze enyegenyege okulaba nti abantu abatali supposed gendayo tebagendayo naye abantu abakulu kubanga oli bw'anaaga nti akitutte mu maka ge tunakikolera ki nze ndowooza nyegenyege ekyo kyokka kye baba batunuulira tebakiggyemu ekyokulambula
naye ebirala bigende mu maaso. Batunulire ebigendererwa byakyo. Ebigendererwa byakyo Kubanga nalabyo byakyo byakuyita bwereere, byakulaga muntu nga bwe wakula obwereere bwo, byakuba kuwemula nga bwowulira abalongo, kubanga abalongo nze ndaba tebabaweranga. Okumala abalongo kubeeramu okuwemula, simanyi Sezaala, n'ozina nga weekoona kwani ogenda kubyogera afaati. abalongo kubanga bwogamba ebyobuwangwa nti nyegenyege genda kwonoona ebyobuwangwa bwaffe, ng'abalongo tebannabawera. Gwe wali ogenzeeko mu balongo, ewanga abalongo bwe babazaala babatize, naye singa otuukako mu balongo emubi ennono, n'owulira empemula gye bawumula, n'olaba mu Sezaala bwazina ng'akoona mukamwana kati nze ndowoozamu nti nyegenyege naye bw'atyo bw'ali, naye gavumenti efube bufubi kulaba nti abaana abato tebagenda mu kintu kino. Poliisi ebeerenga ekiseera naye nyegenyege gende mu maaso, abantu bagende beerabe obwereere, ebyo ebitakkirizibwamu nze ndowooza bijja kubanga genda weekikkiririza kiba kitegeeza ejja kukifuga ne munda, naye tereeta kya bulambuzi tekiteekamu.